Abanyo vision abachitu kolede mchapa obulungi kiti na dala mami Michael Sebawa editor no mchala Christine Kajja graphic designer bagabye kopye zenjawule lyo bwakabaka government ya wakati siziri ya Kampala abasikale ba papa na bala banyika cha mtu wala abiri katikilo maika ya sibi wakabasa wa sija kabaka mwalambrude kusengi kumi omuli okumubi yevikuluwa ebyo kwenyidi laba lukubeta kukwamba abantu nenda la nyenje kukutaba mkuu na efu waka kwa figuri jo buli ni temungu wa msubi ila temuwe kubagiza temuwe kubagiza kubanga kabaka wali era bisomozo bibayo nebo tunayekubagisa nebyo tusobola okukola bijja kutulemwa ye Dr. Jesse Mingo kulaga mmita yoza zaba na Uganda olokula ku mazaliba ga Yesu Kristo azaya wa Kristo kwe sama zaliba gano nga banyweza okukiriza kwabwe kweyongera okubeera abantu balamu otukozesa omwana ono atuwere azaliddwa mufe okubeera abantu abeesimbu kituwugira leero niki kyetuba tuwugira abakutu doku tadete kataka za government wamone bandadini kuzibulira abantu kubesi bizitiki bwamo je misuruji basasula mumanye program za government ezo kugobogwa ate muzibulira abantu nyingi ate government ezo kusetizo mu musoro nyingi tuzimanye kutugenda kuogerera abantu wafe twagaita wa muri muchi skiri ni Uganda manje tegeza ndisane mutyaba ya kusaki degule lino mubufu obwo kusaba okwase kukuru saba labirizi we kansa ya Uganda the most reverend Dr. Samuel Steven Kazimba Mugalumboa alazo wetavu obuliwo okubala abaana abazaalibwa kyagamba nti kyakuyamba nnyo mu kuteekera teekera eggwanga lyatu n'okulikulaakulanya agambye nti wasaana wabeerewo ekikolebwa ku bikolwa ebyeko ebyeyongedde mugwanga lyatu Uganda. Kazimba okwogera bino asinzidde ku lutikko y'abatukuvu bonna oba All Saints Cathedral e Nakasero mu kusaba okw'amazaalibwa. Abakristo okuva mu mitundu eby'enjawulo bakunne ku lutikko y'omutukuvu e Nakasero mu kusaba okwa ssekukkolo. Okusaba kulemeddwa musaabalabirizi Dr. Steven Kazimba Mugalumboa n'akuutidde abantu okwagala wamu n'okugaba. True love is when you give someone who cannot return anything to you any favor. That is what is meant by Christmas. True love. Nobody chose to be an orphan. If there is one and you can help, please do so. Kazimba sino na lagu wetavu wa government okubala abana bera bazalidwa nga kamani kitu cha kuyambako okubate kila tikila nukula kulanya ebyenfuna byeggwanga. Tubere na abana abawandikiddwa kuzalibwa atera ne kukufa abantu bawandikibwe kubanga ekyamazima oluusi abantu bafa ne batabawandiisa ate ne baddamu ne bakuba obululu mpulira mbu abafa bamu bakuba obululu kale ebintu ebikulu ate bituyamba ne mu byenfuna okumanya tutegekera abantu bwe bati eddagala oba obujjanjabi. Kazimba agamba nti bonge kanisa betegefu okukwatisa ku gavumenti mu nteekateeka eno ngaye bazibakikola mu nteekateeka za gavumenti ez'enjawulo. Ekyo tujja kikola bulungi nga bwe tuwandiika abagole lukodi zonna tuzirina nga bwe tuwandiika ababatiziddwa katujja kubanga abantu bajja oba kubatiza oba nga tubawandiika. Kazimba si abantu okuva bikula ebikyamu gamba ng'okulumba poliisi okuwamba abantu byagamba nti biziggwanga emabega. Abantu abalumba poliisi abawamba abantu ne bababuzaawo ebintu ebyo si birungi twandirowoozezza nti wabeewo engeri gye twekuba mu kifuba. Ku nsonga y'okusala ebikondo by'amasannyalaze kireeta ekibululu Kazimba tagibuusiza maaso nga avumidde abali emabega w'ebikolwa bino. Kubanga okusala amasannyalaze ngaago eggwanga lyonna tufiirwa okutema enguudo twandirowoozezza nti wabeewo engeri gye twekuba mu kifuba era n'engeri entuufu gavumenti gy'erina okuteekawo wabaawo abantu abafunye okukosebwa oba okunyiiga basobole okuwandiika ebirowoozo byabwe bateekebweko omwoyo. Alaze obwetaavu okukwatiramu n'okwabula abaana abalenzi naddala abatayagala kukola. Nsaba tusse omwoyo ku baana abalenzi bategere nti omusajja eyatondebwa ku baana buvunaanyizibwa
kulabirira nakuza nokulabirira makage ne gwanga kyokusobola kuba ne gwanga dunja ate nokuonya obukubagano agasajja agatabuliriddwa gana gakuba bakazi yinza nokusanga ngeyo ne bamemba ba parliament bakubba emiggo ategeeza nti kikwasa ennaku omwana omulenzi okudda ku pulogulaamu y'abanoonya ng'agamba nti ayagala omukazi amulabirira omuvubuka n'agamba ndi wa myaka 2 njagala omukazi wa myaka 4 anangulira pajama anangulira gundi naiti andiise kale ekyo kisajja kyekyo kale no nsaba tusse omwoyo ku baana abalenzi Shamsha Naluja yakusakidde guli Rwakede TV edakiika ziri 13 ezakaita kusawe mu eyakaongezi tukyagendera ddala maaso n'amawulire agabuutikidde kansoke empu mulemu katono nnyo nkomewo n'amawulire amalala mangi bwe tukomawo omugabo otikidde biibino ebibadde mu kusaba mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo azaalidwa omwana gw'endiga azaalidwa tusoma ku Bukedde TV ebyassava byassekukkulu tubitadde mu Miss ne Mr. Bukedde sizoni eno ey'okubiri tusubwa abaana abalaaja n'okuyitawo nsaba munzikirize neetabe mu mpaka zino kuyabutaweera kimanyi buli kyawande Kitondo kya kubiri kya mawulire agabuutikidde ku Bukedde TV 1 Urban TV poliisi n'abakuumaddembe abalala mu bitundu by'e Masaka baliko ennyumba gye bazinzeeko mu bitundu by'ekyalugo mu muluka gw'e Bugabira mu Masaka nga basanzeeyo ebyeyambisibwa mu butujju byonna bibadde bigenda maaso ng'omusasi waffe Erisa Atemya kitegere kisente abateebizi okubeera abayekera ba Allied Democratic Forces baadde basimye ntaane z'abaana abato nga mwe bakumira ebyokulwanyisa okuli bbomu emmundu ekika kya pike basitula amasasi ne kalondo omulala ssentebwe w'ekyalo kya Lugo e Masaka gye Nalubiga nnyindi ng'abantu ne bamutuukirira ng'abanoonya ennyumba era ne bamutegeeza nga baali abakozi ba gavumenti nga banoonyeza ennyumba eziwerako kyokka nga bazigaana kuba zaali ku kkubo ategeeza nti babadde bantu balamu nga kizibu okutebereza nti beenyigira mu bikolwa eby'ekitojo omusajja nga muntu mulamu nnyo omukulu Nalubiga ategeeza nga bulwa abatuuze bana abakwatiddwa nga kuliko eyabaleeta ku kyalo mulirwana kunaade bakolagana n'abantu bano kati ye omusajja oyo ye awawaswa essimu nanyina ennyumba essimu tekola ki teriiko nti essimu weddako okole ki mvuli kati waswa ekimukwasa kwogerako n'oyo mwasi omuduumizi wa poliisi mbeeru bili Masaka Godfrey bagamba kyanyudde ebintu ebizuuliddwa maka gano omuli emmundu ab'omu beeyambisa mu kutega bomo amasasi n'ebirala tuzudde kyoyinza okuyita improvised explosive devices etuzuula emmundu entono wamu nenene era wamu twazudde emmundu mwenda tongera okukumya abantu nti ebyokwerinda tubikutte kannabwala naye nga kye tusaba abantu bo kubeera beegendereza okubeera vigilant nti bwe balaba byenna suspect omuntu yenna gwe bateebereza okuba omukyamu bamuloope mwekino omukizi wa poliisi mugonga fred nanga akisiza nga basanyisa bakamotu kabateereza okuba aba ADF nga kabadde munyendo mukungwe abasirikale okuba mu flying squad unit ne crime intelligence nga bakwataganira wamu ne poliisi ey'e Masaka basobodde okuddamu okufuuza ekifo omwabadde abayeekera n'abatujju aba ADF mu kitundu eky'ennyendo mu Masaka agambye kano kikabondako okusatu okusanyizibwa okukola akeemaganye ne Matuga agenda mu kiseera kino bakwata abantu 73 babiri ne battibwa n'okubaggyako ebyokulwanyisa ate ababiri battibwa mu kuwanyisiganya amasasi okwakolebwa mu kitundu eky'e Matugga kati kino kye twakoze mu kitundu ku kyalo eky'e Kyalugo mu nnyendo kye kikwekweto eky'okusatu
ekyaviiriddeko okukwatibwa kw'omu kwabo abadde bakulembera akabondo kano gwe bayita Katende Ali alias Mao. Adegeza nika nikabonda akawuni wa polisi busika nikyaba daza twasobodde okufuna emmundu ekika kya pike oba emmundu eya kakebe erina magazine eya lukebe eyali yakozebwa ku bulumbaganyi obwakolebwa mu kitundu ekyekyabadaaza. Yebaziza abantu b'omunyinda bayambye ku mukuwayo ebikwata ku basajja bano bw'ate akubiriza abantu balagisa ebikola byonna ebyekitugira n'awabula aba EDF yonna gye bali bewa emikono gyabo ku maddembe oba bave mubikola ebyo. Era tugenda kukola butaweere okulaba nga nabo tubazuula tusobole okulwanyisa ebikolwa eby'obutujju. Jacinta Bwanika yakusakidde eggule lino. Omulabirizi wa Rwenzori Robin Kisembo avumiridde nnyo ebikolwa ebyokuwandiisa abaana mu bintu ebyobuyeekera. Okwogera bino abadde ku lutikko ya John Omutukuvu mu kibuga Fort Portal gy'akulembeddemu okusaba okwa ssekukkulu. Omulabirizi w'obulabirizi lwa Rwenzori Right Reverend Robin Kisembo avumiridde ebikolwa ebyokuwandiisa abaana mu bikolwa ebyobuyeekera n'asaba bikomezebwe. Abyogedde mu kusaba kwa ssekukkulu ku lutikko omutukuvu yawukanye Fort Portal okwetabyeko n'omukama oyo nnyimba kabamba eggulu owookuna. Ebibeeriddwa ku ntandikwa y'omwezi guno ejjiri ya PDF lyetabaikira aba EDF abaali basala okuva mu DR Congo mitundu bikayanja entoloko nga baagala okuyingira mu Uganda. Kula bino bivumiddwa obukambwe bwa Tolo nga mugenyi James Bwalambulula. N'owabahandiikiwa wali muntu mukulu n'okimanya ngu mu maisa aho nibagenda kutangana abasaija b'emundu babaraze babaite okukomba ekihanga nk'obukama ekyo nkikikyeru. N'omulabirizi wa Kigezi Gadi akanjo n'asabye abazadde obulabirizi bwonna okuza abaana nga bayigiriza emirimu abyogedde mu kusaba kwa ssekukkulu ku ntikko y'omutukuvu Petero Lugalama. Kwonka bonna batandiregera myaka etaano mukaaga agenda nanye n'omukuhinga agenda n'abalisalisa agendaga kushenya ayegerayo ebintu bibi bishatu ayegete omutwe ayegete omutima ayegete emikono azira kristo yokusa ekitiibwa mu kuzaliwa kwa yesu kristo. Kusaba kwa yesu baleme ebyo byonsi n'omutaano mu kusaba kuno abaana basatu babatiziddwa. Baba kristo bategeeza nti bajja kuza ssekukkulu wakati ng'eggwanga lirina ebirisoomooza bingi. Kale kiyinza kutuyamba ahakuba na bizinesi zatani kiri kukora kiba kyali restricted na ebola ya agenda so byona bwero by'okusimbira Ruhanga. N'omulabirizi wa South Rwenzori Kasese Nelson Baluko yakulembye ndimu okusa ku lutikko y'omutukuvu Paul Kasese. Agambye nti essira kuliteeka mu kulwanyisa enjala mu bakkiriza. Omubuulizi olunaku abadde omulabirizi wa South Rwenzori yawummula zirebeni masereka z'abantu balwanyisa ennyo enguzi n'obulyake. Ade ministro mbezi wa teknolojia Godfrey Kabiyanga wadda vizida magizi utasasanya nyo sende nga banyu kilanti balino kuzi zabanda masomero mwezo guwoku bilimu. Universities are opening
on the 6th of January, most of them, and all other schools, tertiary and tertiary institutions, are opening early Feb, first week, and they need money. Bwana mkuru wa St. Carol Rwanga Gaba Parish, Reverend Father Charles Singendo, akubiriza abantu okwekuba mu mitima n'okwezo obujjanga bazaalibwa wamu ne Kristo Yesu. Okwogera bino abadde akulembeddemu okusaba okwa ssekukulu. Misa ya ssekukulu ku St. Carol Rwanga egabye okulemeddwamu bwana mukulu w'ekifo kino Reverend Father Charles Singendo. Yenye mindo le misine bikule bieke bisuse mugwanga. Okulio kuwamba abantu etemo obuli wenguze. Obubi wetaka entalo. Nobutaka nyamaka. Omutena lume wiza kutamu. Mni. Kupata abantu. Mwela mbuna kwa kutema nyaso. So mkichana chyo si chufu kovite. Kutibi yao. Mwanya kovite kuhizi. Ekizi mkitita oku kere jakala. Kukubana gana kumaka. Mwiti. Asi abantu okwezo obujjanga balongosa empisa bazali wamu ne Kristo. Tunoonye emirembe, tutambule emirembe, tusobole okukulaakulana mu maka gaffe, tusobole okukulaakulana ne mu nsi yonna. Misa yeetabiddwamu n'omubaka Makindye West Derrick Nyeku ssaako n'amyuka mmeeya owe Makindye Mbale Joseph abawadde obubaka bwa ssekukulu. Obubaka bwange ku mulundi guno gwa kukubiriza bazadde okwongera amaanyi naddala mu myaka gino egy'abavubuka. Ebiseera bino abaana bali mu myaka 14, 15, 17 bagenze, abazadde babajjako ebiseera oba okwongera obudde. Musanyuke bulungi, mwewala obubenje bungi, enkuba etonnye, enguudo si nnungi, tugeze kwatambula bwe tuvuga ebidduka n'obwegendereza. Kwa St. Gregory YMYM. Yabwana mkuru wajiku chichi manya. Masaka Reverend Father Simon Peter Zikuso kasabye abakristo kweso unakula mazali wa okuva mu kizikiza. Gavumenti kristo alese ekitangaala nga kikiseera abakkiriza okukitambuliramu. Adikso kabadde akulembeddwa okuyimba misa eyamasale baga Yesu Kristo akulira abakyala aba Yesu mu kigo kino gye nakayinga mulundi agambe nti kino bakikoze okwebaza Yesu olw'ebirungi byabakoledde omwaka guno. Mulabye endwadde ezamalawo abantu kyokka ffe Omukama n'atutaliza era tutonye ebyambalo by'abasaseredooti mukaaga mulamba. Ate bwana mukulu w'ekigo kya St. Matia muno bekyebandu mayuge Reverend Father Charles Kakoza Rwanga kubiriza abantu bulijjo okubeera n'emirimu basobole okulwanyisa obutabanko mu maka. Tulina okwetereeza mu bikolwa byaffe, mu njogera zaffe ne mu nneeyisa zaffe. Abyogedde mu kuyima misa ng'agambye n'ensangi n'obutabanko bitiridde mu maka wabula nga kino kivudde ku bantu kubula mirembe. Buli omu alabenga atabagana ne munne, ate bw'otabagana ne munno otabagana ne Katonda. Entalo eziri mu maka gaffe ziggwewo. Omusumba wa Lugole Faith in Action Mayuge Bishop Moses dinoze mukisa z'abantu okwagalana basobole okubeera n'omukwano. Mu Uganda bwe tunaaba n'okwagalana buli muntu n'ayenda muntu mwine kijja kuleeta essuubi abantu okutambula nga tuli walala. Nana mbangaliza Christmas ennungi nnyo eri buli omu amu n'omwaka omuggya omulungi ogw'emikisa. Webalira ddala munaffe eddakiika ziri 28 ezibulajo okuwera essaawa 2 ezakawungeezi wano sigenda kubanga nsukawo n'amawulire agabuutikidde ensonga nyingi nnyo abantu beetabye mu kusaba okwa ssekukulu mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo byonojja kuba obiraba mugataliko nfufu ku ssaawa 4 ku Bukedde TV 1 ne ku Aban TV mu mawulire gafe ag'Olungereza ku ssaawa 3 ez'ekiro tugayita Other News ne ku 10 akatonyeze 5 Bukedde Farmer Radio Mbuutikizi ku ssaawa 3 ez'ekiro amawulire gafune mu lulimi Oluganda. Nze Ismail Nsubuga nkwagaliza ebiseera eby'ebikujjuko eby'essanyu musanyuke n'obwegendereza.